mukono kuteka eliwera ebisiyaga mu Uganda. Olunaku lw'eggulo mukulembeze eggwanga General Kaguta Museveni Baburwa yatadde omukono kuteekerwa nsi omukono gw'ebikukujju nga likyafuuse kivve okwenyugwa mu bikolwa bino. Bannaddiini nga bakulembeddwamu ssaabawandiisi wa Tabuliki e Nakasero Siraji Kifampa bagamba nti pulezidenti yayolesezza omutima gw'eddiini wamu n'okufa ku nnono y'abaddugavu. Uganda ng'ensi tuli ggwanga erikkiriza mu ddiini. Lekyo olaba nti moto yaffe egamba ku lwa Katonda, tusooka Katonda nga tunazzaako bintu birala. Tugaba ku lwa Katonda n'ensi yange. So mu nzikiriza zonna etali ya Busiraamu yokka, Abakatuliki, buli nzikiriza yonna endando zonna byende Church of Uganda okutuuka okuvaayo okwesala ku Church ya Canterbury eweeyo Bungereza. Nga bino ebikolwa bikontana n'eddiini. Ate Uganda ng'ensi ey'eddiini, ekulembeza eddiini, nga ekyamazima tuyinza kukkiriza ebikolwa nga bino. Ku nsonga y'ekibonerezo Kifampa agamba nti birina buzibu, wabula nga kyalinzi kwe kulaba nga poliisi eteeka mu nkola kwaba bayinza okwenyigira mu muze guno. Kubanga twagala tulabeko nga bakutta omuntu bamutadde kalabba lwakwenyigira mu bikolwa bino. Twagala tuwulire omuntu nga bamusalidde amayisa lwakubeera nti anagwakabasanyiza oba omwana omuto oba omuntu ng'omuto gwakyankana namuko, twagala tukirabeko. Bo abatunuzi b'ensonga omulezi akato musange wamu n'omukwanaganya wa NRM mu Buganda Frank Serubiri bagamba nti pulezidenti yakoze bulungi okuteeka omukono ku tteeka lino. Kituufu nnyo era yakumwebaza nti yakoze kintu kituufu kubanga ffe nga abannayuganda naffe tulina kalikye yaffe eyawukana ku y'abazungu. Tulina ffe bwe tweyisa, tulina entambula eyaffe ya njawulo n'ebyo ebyobufumu naffe bya njawulo okuva ku bo. Kubonera akalaga nti Yoweri Kaguta Museveni akyayagala bannayuganda n'eggwanga Uganda era tumukubira engalo, taata weebale nnyo tukwebaza. Wasinga siggwe wandibadde eggwanga tulitunze, wabadde waddembe okutunda eggwanga ne bakuwa omusimbi nga bagamba nti nonya kalungi gye nonya kalungi. Tomusanga agamba nti newankubadde obudde obusinga buteereddwa nnyo ku bisiyaga kyesera gavumenti okulowooza ne ku byokwerinda naddala mu disitulikiti y'emitiyana ewafuuse akattiro. Tulina ebitumba bingi nnyo kati tunyulira insecurity etandise okukomawo kati mugendanga eri ewaffe ekalangala bantu mukaaga battiddwa mu nnaku nga ssatu zokka. Bwowulira ano gwe basowa akabooda ge bambuuliddeko wanene Mengo. So ng'olaba by'ebintu ebisinga obukule. Kyokka bano bwe batuuse ku ky'abazungu okusalako obuyambi eri Uganda abamu bagamba nti eggwanga lisobola okubeerawo ate abala bagamba nti tukyabeetaaga. Obuyambi bwe buba buweebwa abantu nga tebubaweebwa mu mutima mulungi tebusobola kuba na makulu. Ekyokubiri, tewali buyambi bugenda kutuweebwa buyinza kugula bulamu bwaffe na mpisa yaffe n'ennono yaffe nga bannayuganda. So bwe tunaarespectinga ekyaffe tusigala nga tuli wagazi. Gye babbamu ebintu, gye babbamu ssente zimpitirivu nga tulinanga buno bwama bate bwazzeewo naye ate zibabye nnyingi nnyo. Bwe tunyuliza amadwaliro, bwe tunyulira ssente za airline, obubbi bwe buleeta obuzibu mu ggwanga lyaffe. Naye kale tukkirize nti badde balina obuyambi batuwa. Obuyambi ebbanga lyonna gye bumala nga butuggyako ennono yaffe, tujjako obuwanga bwaffe, tujja tuuka ekiseera twejjusa obuyambi obwo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.